Oluvannyuma lwa ssabbiiti nnamba nga munnakisinde kya Jobless Brotherhood, Norman Tumuhimbise takubikako kya mulubaale, mu kiro ekikeesezza olwaleero asangiddwa ng'asuuliddwa okumpi n'amaka ge e Kasubi ku njegoyego z'ekibuga Kampala. Tumuhimbise gwe tusanze mu maka ge nga tasobola kwogera, mikwano gye batutegeezezza embeera gye baamusanzeemu. Zaabadde eddakiika nga ttaano Norman yabadde yaakayingirawo nange kwe kujja ne mmulaba mu mbeera gye yabaddemu teyabadde nnungi Ne tubeerawo ne tu, nagezaako omubuuza ebitonotono naye ng'era taatula bigambo bulungi. Mikwano gye bagamba banenya poliisi nti ebadde emanyi munnaabwe gy'ali nga kati bo bamulinda asooke awone alyoke ababuulire gy'abadde. Norman addusiddwa mu ddwaaliro okusobola okwekebejjebwa olw'embeera gy'alimu kubanga tasobola kutambula ng'obwedda basitula musitula okumutwala mu ddwaaliro. Wabula poliisi bino byonna ebyesambazze n'etegeeza nti kirabika Norman Tumuhimbise ye yeebuzaawo olw'ebigendererwa bye. Naye mu kuripootinga yalaga nti munne ono yali yabula okuvira ddala nga 19. Yakola just first information n'atulaga nti agenda kukomawo enkeera. Kati ffe kye twebuuza nti mukwano gwo waaba abuze okitegedde nti abuze lwaki olinda mpaka ku lunaku olwokusatu? Enanga ayongerako nti akageri k'alabise alina okweyanjula ku poliisi abannyonnyole gy'abadde. Engeri gye yabulamu twagala olwaleero okumuggyako sitatimenti atunnyonnyole amayitire engeri gye yabulamu, ebifo mwe bateebereza nti yabula n'engeri gye yakomyewo kisobole okutuyamba okutuuka ku ntobo y'omusango guno. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga akkaatirizza nti n'emmotoka ya Norman ye yagyetwalira mu ggalagi gye baagiggya nga buno bwonna kirabika buzannyo bwe okugezaako okuvumaganya ekitongole kya poliisi wadde nga bo banne ba Tumuhimbise babiwakanyizza. Ate yavaayo atya gye yali n'ajja avuga emmotoka okugitwala mu ggaragi nga 21 ate n'addayo n'abula ate n'essimu ye ebbanga eryo we balaga nti yabulira essimu yaliko. We regret the actions of police the way they came in yesterday they even came up to his room his house and picked some photos which were taken and we don't know why they were taken. Okulabika kwa Tumuhimbise kyaddiridde olunaku lw'eggulo mukyala we okwetwala ku kitebe kya poliisi wano mu Kampala ne banne nga baagala poliisi ebannyonnyola omuntu waabwe gy'ali bw'aba nga yafa ebawe ebisigalira babiziike. Norman Tumuhimbise kiteeberezebwa okuba nga y'akulira ekikolwa ky'okusuula embizzi ku Paaliyamenti nga bawakanya gavumenti olw'obutatonderawo bavubuka mirimu nga n'ezikyasembyeyo zaasuulibwa ku Lwokusatu lwa ssabbiiti ewedde nga bawakanya eky'okutondawo munisipaali ne disitulikiti empya. Andrew Kaggwa, WBS TV, Kampala.